omanyi embuulirire tefa yonna. Mukwate muzeeyo sente y'omuwi w'omusolo mu bwangu ddala. Mwe bammemba ba Paliyamenti, mukwate muzeeyo sente y'omuwi w'omusolo omunaku ali mu ggwanga lye atalina kyakulya. Abantu basirise, abantu boogedde, abantu babategeeza ne lwaki temuwulira. Abaana tebakyasoma. Amasomero gonna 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 gayika buyisi mazzi. N'amabaati gaabula. N'emwe mufuna ezeegabanya omuntu agenda kuddawa. Abaana tebakyasoma mu ggwanga lyonna. Naye mwe mweyagaliza mwekka. Wulira bana. Kati mwagala bakole batya? Mwagala ani agenda okubayamba mwe bammemba ba Paliyamenti abantu bwe basindika mwe mulina okutaasa lino eggwanga? Bwe muba nga temusobola kutaasa lino eggwanga, mulidduke namwe mulyamuke. Kale tugenda kugumiikiriza embeera yammwe y'okulya mu nsi yammwe olukwe. Naye amazima aga Katonda mu ggulu tujja kubalaba. Mumujja kulowooza abantu basirisera, abantu tebabalaba, abantu babalaba, abantu babekkaanya. Mweyagalize abamu mwerwaza n'okwerwaza sente ne zibatuukako. Mwe mugende muzzeeyo sente mangu ddala, tuli banyevu n'okusinga bwe musuubira. Muzzeeyo sente y'omuwi w'omusolo bantu mwe. Ate tetwawula ku kibiina kyonna, buli memba wa Paliyamenti ne baminisita bono omufere, muzzeeyo sente y'omuwi w'omusolo namwe muve mukuzanyira mu bantu mwe. Buli kimu kya bbeeyi mu ggwanga, buli kimu kyalinnya. Mwe mwefula nti mwe muli baakabi, mwefula nti mulwanirira omuntu wa wansi, kumbe mulwanirira nsawo zammwe n'abaana bammwe. Oba mulowooza tuli basiru? We are going home because children, they are not teaching children. Teachers are not there. All the staff rooms are also locked. Teachers are not there at all. You can see there children are all with their bags. They are trying to go home. Why? Because they are not studying. Teachers are not teaching them. Because their teachers are not allowing, we must go home to help our parents.